I didn't know. You look nice. You don't have to do anything. Wali badde mukazi mulungi naye okuyomba kati ogasseeko n'obulogo kati ezo ntamidde ddala olwo ogamba nyomba bikaseera nyomba naye tosobola kugumiikiriza kazaako katono ak'okuyomba ku nsi tewali musajja ayagala mukazi muyombi lwaki ogulamu poloti ey'enkaayana nze nga ngumidde empisa zo matini ng'olina entondo
na ye robo nabuleka ne ngamba imati ni ye wange jembe lya kovu nze twaya ukanye esoka wanduga mamu we wanyi nokwewana zisigira kuya na mulogo mu nyumba ngatambulya ku gundizo kuntolizo nze ndi musajja nino kwesalya unga muchi ngo musajja ne we wanyi nokwe nakuloga mantini wena wino tambulira ku mugu mu chupa matini iki nze mbadde nkulimba saa kuloga mbadde njagala tudingane ndabobo osobola okuntwalira ddala ewakanza kyenfa kuntwala waka abe waffe bonna nabagamba gwe ate ekirala gwe mmanyi gwe namanyiro okuvanga tukyasoma omanye mpisa zange manye ezizo ekyo ekyokubiri sizaalanga ku mwana gwe njagala nzaalira abaana bange bonna mbazaalire gwe kati ngondekawo otya nze ndikambeere muwulu ate nekiranja agenda wa bosi wange naye emirenge gye gitambulamu ebyala busoko bireke bakati sibitegeera saawa zino nze kangende kasasi myango ogiina ononkubira nga nange wenneerowooza matini tewandindeseewo matini komawo tuteese naawe ebintu biggwe nkimanyi onjagala naye weeyisaako kati bekyo ojja kunjagala matini tulina kubeera babiri nze ne kwagala sikwagalirako ddala nakubeera nammaka gange ekisooka gwe muyo wasika ebintu bya kitaffe byonnabyonnabyonna n'obitunda n'obimalawo ettaka n'olitunda ssente tolina kyewazikolamu oli mu kunywa bunywi siina ne kyenkwagaza katuli awo tulinganga abatalina nawaffe mpozi ettaka nze nalitunda mbadde ndi mistaken naye era nakolamu ekyamakulu gwetola bwe nayiga oluzungu ekirala natambula ninanga muntu yange tutambula otuvire naye mwanyina mwanyina nze nkyakuyagala agenda siina kyenkwagaza natindiza olugero ninga kangende mulabeko naye ate bwotuuse ono otandiseko nakuyise kati mwenzi gyankulabeko wena noddala ne bwekaninkire nze uganda newunya n'okwebonya mwanyina nze nenzi gyankulabeko ne bwefuula owakabi nze nkutya n'okutya sagala ojja na ku muzigo wano w'embeera onswaza na buswaza n'okuyita nti gw'oli mwannyinaze maama mukkaanya oli mutoowo siina nampijja byenzikaanya n'ono sooka owuliriza ebigambo bye mbadde njogera nga mbimugamba ekisooka oyo omulaba kojjawo talinamu magezi wadde n'akamu atunula mwenge mwereere atunula busiru bwereere ekisooka ebijja yabitunda ekibanja akitunze sente talina kye yazikolamu wabula ali wano azeerera buzeerezi gw'owolereza wa bwereere tomumanyi ono gw'olaba ono atambula atuviire nampijja maama newankubadde omusaayi gusigala musaayi wadde musaayi naye kati sikyayagala atuyamba ki talina kyatuyamba sokola bwe wetuli naye banaayi oyogerere bingi newunya nekyobijje kati bwofaaki kati gwojja ozungu ovudde eri yonna yonna nentambula how can I move I come to see you nonefuulirako owakabi abantu balamu azinuuka ng'ogenda sinaba kuyita twala ettamiiro lyo naye nga kimanye nti nno nze nkuyagala munaakyo obula nkunoonyeza agenda nze sikwetaaga siina kyenkwagaza era siina sinaba nakugamba nti nno noonya tambula onviire genda mwenyinongwa ongobera bwerere agenda twala ettamiiro lyo twala ettamiiro lyo kundaba namuyonyi ate naawe mwana gwe bemberamu amagezi gwagenza omuletereza maama nze sinze muletereza nakugaana okusomba amazzi olweggulo gwewazize naye wano ng'ozunga naye maama avudde eno ye avudde akulabye atya era azze akugoberera obaerayo ku luzzi ng'ozunga buzunzi na bwana kati olukulabye najja ng'akugoberera gwolooza omutamivu aba tategeera olukulabye natandika okwesibako nakuleeta ano ate omutamivu ajegera ate yeetegereza tekalina mu magezi katunda ebintu byaffe byonna byonna ne kamalawo ettaka kalitunze ebijja kabitunze twasigala bwetu tikanywa bunywi mwenge kazunga buzungu kati kagala kujja ate kasegere wano sagala kundeetera bigambo mwana gwe kwata amazzi omukuwaitawoeeeeinakyenkoe AKASATTIRO AKASATTIRO